omuyimbi Karole Kasita avudeyo nayagaliza best friend we oba banji bwamanyinga Fefe Buusi amazaliwa amalungi era ng'ono obubaka bwe buti bwawandiise. Happy birthday, bestie. I don't want to tell people how nice you are. They will steal you. Katusigale ku King of Rap, each Fefe Buusi music. Eyono yengeri Karole Kasita ajayagaliza mu Fefe Buusi amazali wa malungi. Fefe Buusi wetuogeri ali mu gwanga lya Canada. Era ngono ne ku kifulo kya King Saha yabadde okubeera waayimbe kubanga balina oluyimba olusinza ottambula olumanyikiddwa nga piti piti. Wabula vaasi ye oba paati ye Karole Kasita ono nno yeyasobodde okulabika nti agiyimba. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teeka ko notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lweteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.